Sauti za umoja. Sauti za umoja. Sauti za umoja. Tonge tulese nga One Mission One Uganda tuzo kwongera okubasaba banna Uganda n'okubategeeza nti eggwanga Uganda we lyatuuka tulina amasiga asatu ng'essiga erikyasiza okubanga lituleetera obuzibu essaawa zino yessiga erya Parliament, essiga erya Parliament y'eggwanga nga tuvuddeyo okubategeeza n'okubasaba era okubagamba nti omulundi guno tubeere nga tutunuulira nnyo ababaka ba Parliament be tulonze baleme kubeera nti babaka ba muceere babaka bagenda ku trip wabula ate era n'omukulembeze waabwe tumutekeko erisa ekkaliriza. Lwaki tuvuddeyo tuzza okubanga tubasaba ababaka ba Parliament be baalonda mu Parliament eno okubanga namwe mukkiriza mwende osinge Honorable Persis Namuganza ku bwa Speaker wa Parliament. Lwaki tugamba bwe tutyo nti olw'ensonga Honorable Persis Namuganza ye mbaka aliwo ng'anyweredde ku mazima ng'ate alwanyisa enguzi. Right Honorable Anita Among engeri gy'atambuza mu Parliament ya Uganda si yegwanidde, tumusabaddeko ebbali Honorable Persis Namuganza ajenga Speaker wa Parliament ya Uganda. Ye muntu atagenda kwefuula atagenda kubanga ayina embeera yonna eriwo. Lwaki tugamba bwetyo? Era bibiina by'obufuzi political parties zonna ezaleeta abaka ba Parliament twaziwandiikira nga tuzisaba zendo osinge. Za umoja. Sauti za umoja. Sauti za umoja. One Mission One Uganda. One Mission One Uganda.